Kimanyiddwa mu bakyala nti okusobola okusindika omwana mu kuzaala, olina kusooka kufuna bisa, kubanga bye biyambako mu kugula nnabaana. Kyokka waliwo abakyala bangi abalongoosebwa ng'entabwe eva kukubulwa bisa bino, ng'abamu abasawo batuuka n'okubateekako eccupa z'ebisa babifune, naye era ne bigaana, ekireka bangi nga beebuuza gye biba bibulidde. Dr. Badru Matovu okuva ku ddwaliro ly'e Kibuli atubulidde ebisa bino gye biva n'omugaso gwabyo. Neba pensi ebisa ebizaala omwana era bijja ekimu n'ekikusimba abaana ne yeepika n'amala n'alirakisinga. Ekisa kino okujja waliwo megundi system eri complicated nnyo ereeta ki ebisa era eri designed okuswitchinga on ng'olubuto lukuze. Ebisa bwe byebisika omumwa gwa nnabaana kuba omumwa gwa nnabaana guli ku nnabaana ate nnabaana y'alina ebisa. Buli lw'ofuna ekisanga kisika omumwa nga gwegula nga gwegula paka gwonna lwe gwegula nga tokyagulaba wali ne wabakyangala nti omwana agenda kujja buzaafuna kakyawamaanyi go wegeetaagisiza okumusindika ayitewo. Kino kituukawo omwana bw'akula mu lubuto lwa nnyina ne wabawo eddaga lirisindikibwa mu nnabaana nga liva ku mwana ebisa bikolebwe. Omwana ono bw'aba akuze alina signo z'aweereza mu bwongo obwa maama. Maama n'alirizinga eddagala tuliyita oxytocin oba pitocin. Eddagala ne ligenda mu nnabaana ne litandika okuleeta ki? Ebisa. Eddagala lino nga lisindikiddwa, omusawo agamba nti liriko oluggi mwe liyita okusobola okukola ogwalyo. Wabula waliwo abakyala abamu abatondebwa nga tebalulina. Kati n'eddagala lyonna lyonna neyo pitocin erina weekonkona okuyingiramu nnabaana y'omukyala ereete ki? Ebisa. Kati abakyala bambi abamu balyanirake oba Katonda yabatonda nga tebalina we bakonkona ku luggi. Nga pitocin bw'anaamulirizinga atya tagenda kufuna bisa. Ebyembi nti ate eddagala lino teriba na kkubo ddala lyonna we liyinza kuyita okutuuka mu nnabaana. Ate ziri sipesifiki kati nti ono luggi lwa pitocin ku nnabaana tasobola kuyingira mu bwongo, tasobola kuyingira mu mawugwe era anoonya wali nnabaana. Bw'atuukawo ng'oluggi teruliiwo ajja kuyitawo buki buyisi. Wano abasawo mwe bateekera omukyala ku ccupa y'ebisa. Wabula era omusawo agamba kino tekirina kye kiyinza kuyamba. Kubeera eddagala lituukako nti lyabisa era y'omu pitocin omukyala gw'alina okuliriza nga ali nakyo, naye abazungu baagenda ne bamukolamu eddagala ow'empiso. Kati bw'oba nga tofunye ebisa tugamba alabika owuwo munafu takola ki? Tamala nga tukuteekako ki? Owaffe. Naye era bwe tumukuteekako era agenda n'anoonya olujjolo nga talukola ki? Talulaba. Kati aw'okuyingira ate ziri sipesifiki. Kyokka waliwo abasooka okubibulwa n'ate bwe bateekebwako eccupa y'ebisa ne babifuna. Omusawo annyonnyodde. Waliwo abafuna ebitono era ne tubyongeramu kye tuyita augmentation. Tebiso biina n'ebitono tebijja kuzaala mwana. Atabiina wadde tumuwa induction ne tulitandika. Waliwo ayina ebiri nno. Ng'oggyeko okuba eky'obutonde, waliwo n'eddagala nga singa omukyala alikozesa mu kaseera k'okuzaala lisobola okumuleetera ekizibu kino. Mulimu eddagala erigaana eyo pitocin okukola nga bw'olibeerako ate ddyo likola opposite ne pitocin lyo liriakisinga buliriakisinga ki nnabaana. Mulimu eddagala lya pressure libayita nifedipini lyo ate liriakisinga buliriakisinzi nnabaana. Kati oli pitocin ajja stimulating ate nnabaana bagiriakisinga buliriakisinga kyokola ki kyokontractinga. N'endabaana y'omukyala okukyukakyuka mu bipimo byayo nakyo kisobola okuviirako ekizibu kino. Mulimu abakyala abamu nga nnabaana yaabwe yaleebuuka nnyo. Oluusi nnabaana bw'ereebuuka ennyo era eddagala terigikolako bulungi aba yeetaaga eddagala eryo nga ki nga lingiko kuba ekibiri kyayo kinene eky'okusitimuleetinga. Ekyennaku ekizibu kino tolina ngeri gy'oyinza kukitegeeramu nti oba okinogera eddagala. Nedda tewaliwo testi gye zisobola kukola ne tukizuula era naffe tukiraba bulabi nti ebisaabyo bigaanye n'ojja naffe ne tukuteekako eddagala lyaffeeryo lyennyini pitocin ano erikola ki ne ligaana nga tumanya gwe tolina receptors zaaki za pitocin. Okusinziira ku musawo, omukyala ow'ekika kino tewaba kyakumukolera okuggyako okulongoosebwa okusobola okutaasa obulamu bwe n'obw'omwana. Ngira tukukaasolinga kwaba mu tubateekako n'eccupa ennya nga zigaanye nga tukugamba olaba okuva jjo tukutadde ku macupa tolabanga gagaanye kati nga gw'omanya obutonde bwoki
bwe butyo era osigobera wakulongoosa next time totawaana ne next time totawaana newankubadde waliwo ebizibu bingi ebituuka ku bantu nga bye babyereetedde waliwo n'ebirala bye batondebwa nabyo kale nga kiba ky'amagezi okuwulira abakugu singa babawo embeera ezibuwadde Jennifer Kabale, Agafeyo, Kuspak TV.